Okusaba kuno kwetabiddwamu Ssaabakunzi w'ekibiina kino Chairman Nyanzi Ssentamu, ku lwa Pulezidenti w'ekibiina kino Robert Kyagulanyi Ssentamu, omubaka wa Nakawa East Engineer Ronald Balimwezo, ne bannakibiina abalala kubadde ku Ecclesia St. Joseph Mukasa bali ku ddembe Mbuya, nga mise ekulembeddwamu Father Patrick Jumba, bwana mukulu wa Our Lady of Africa Mbuya. Father Patrick Jumba bw'abadde akulembeddemu emisa y'okusabira ab'enganda z'abasibe ba NUP, mu bubaka bw'ategeezezza nti ebyobufuzi ebikyafu ababirimu beenoonyeza byabwe kyokka nga bakuutidde okukolera abantu baabwe. Tweyadde okujjuza essuubi n'amazaalibwa ga Kristo, tukusaba okujjuza essuubi erijja mu mitima gyaffe, mu mitima gy'abooluganda bano oba abatannalabika. Mukama nga tukkiriza mu kisa kye eky'obuzadde ekitakoma. Ono era asibiridde abantu entanda okufaayo ku bikolwa byabwe eby'oku nsi, bw'atyo n'asaba Bannayuganda n'abakulembeze okukomya omululu. Ono era ayogedde ku kiwandiiko ekyaweebwa Paapa ku kugatta abantu mu mukwano ogw'ekivve, era n'akikkaatiriza nti Eklezia tekkiriziganya na bikolwa ebyo eby'okusulika ennenge. Ssaabakunzi w'ekibiina ki National Unity Platform akiikiridde Pulezidenti waakyo Robert Kyagulanyi Ssentamu aweze okulemerako okubanja abantu baabwe ababuzibwawo n'abasiba olw'ebyobufuzi. Tugenda kulemerako n'enkola eno erina violent, enkola etali yakuyiwa musaayi, bakakasa tujja kumalako. Tugenda kulemerako, tugenda kusoma ebitambiro by'emmisa, tukole buli kintu kyonna kyonna tukoowole Katonda, tusigale nga twogera ebbanga lyonna. Engineer Ronald Balimwezo ategeeza nti nabo bakulwanira mu Paalamenti okulaba ng'abantu abawambibwa bafuna obwenkanya. Tugenda ne babasuubiza eggulu n'ensi alimu okubayo public okuwulira nti abantu babuzibwawo era nga babakababiddeeko munywere temutiisibwatiisibwa n'omulundi n'omu. Abakulembeze abalala beetabe mu kusaba kuno nga bakulembeddwamu Paul Mugambe Mmeeya w'e Nakawa boogedde ku ky'okutyoboola eddembe ly'obuntu okweyongedde mu biseera bino. Buli omu ali mu kutya, abalala abakompromisinze n'abawa emmotoka ez'ebbeeyi n'abawa ssente nnyingi nnyo, abalala n'abatiisa ne babanga ne mugamba nti tugenda kusabira bantu baffe. We are trying to push one of our ways of how we are going to keep pushing, pressuring government to bring these people back is through prayers, of course, that the Lord will one time touch their hearts, those who have abducted our people. We pray that one day they will be brought to us, and at least we see their bones. If they are dead, at least we can bury them. And for the families, we are so sorry for the families. Nkubye omulanga emyaka gyonna emyaka 3. Bamba mwina bange bambi mumunziriza abaana bamanja taata waabwe. Pita mukusomozebwa okw'amaanyi obulumi nina bungi. Mbeegayiridde bambi munziriza omwami. Sulaiman Ssebuggwawo ne Tony Kitenda, BBS Telefina.